abategesi b'ebivvulu mu ggwanga bamaze ennaku nnyo emutundwe nga bano basala entotto okulaba engeri gye batereezaamu omulimu gwabwe ssaako okwejjamu enjawukana. Bano batonzeewo ekibiina ekya Uganda Promoters Federation nga mulimu abategesi b'ebivvulu byonna mu ggwanga era nga n'ababadde beerumaluma olutatadde bakkaanyiza. Tumaze kino kubanga twakiraba nti kye kisooka. Abantu bakabi manyi mu nsi botesa na bulunga tukiriza tukiriza bemufulumana ekizibu nakamba nti nkupima bebaba nga bagamba nti bakoze federation katonda mulungi. This is an organization that is now beginning to move to make business. I feel so excited about it. Tukiriziganyiza tuvudde ku zero tuli kwemu twangala genda ku biri tugende nga tukulaakulana kufu etiimu eyo. Minisita omubeezi w'obuwangwa peace mutuuze asinzidde wano n'atendeeza bano olw'omulimu gwe bakoze gwagamba nti gulaga enkulaakulana. Kati kyasi kye kiri ekitongole ekibuga kyetwagamba kyabataasoma kati balina ba professionals abasinga naffe abali mu ofiisi balina ba lawyer balina ba economist balina URA tusobodde okujja wano nebanyumizamu nebayitiramu speaker bamutuuseeko buli katuluka gavumenti bakakutteko kati tutegeeraganye. Ono agambye nti kati babakanyina kaweefube wa kukola tteeka erirungamya abayiiya ssaako abayimbi okusobola okufuna mu ntuuyo zaabwe. Corporate rights, enabling rights, bagenda tetereza. Era tugenda kukwatirawo mu tetereza. Such that intellectual property, bari y'omuntu y'ebintu ebitone by'abadde ayiye biyiye by'alina kisobola okuvaamu sente nga ziri protected. N'olwaba afudde nga radio bwe yatugendako nti ennyimba ze nebyeyaleka wansi bijja kusigala nga bafuna sente. Bano balonze abakulembeze baabwe nga pulezidenti, balonze Abe Musinguzi amanyiddwa ennyo nga abategesi abamyuka be, balonze Balamu Baluhagale Keti n'abalala, ate ng'obwogezi balonze Juma Balunywa, Patron Tony Sempijja n'abalala. N'omukulu Makuba ayogera ku mupiira gwagwali essaawa zino abategesi baayogeranga pulezidenti Keti ng'omuwani ba vice president bange bonna bonna Balamu bapromota babakoze eki kakati omuntu yenna yenna agenda okwogera ku lw'abapromota omukono munene gugenda mukwata. Pulezidenti wa bano Abe Musinguzi akakasizza ng'ekibiina kino bwe kigenda okumalawo okusoomoozebwa kwabwe kwe babadde bayitamu. Kubanga buli munnabyabufuzi yenna omuloodi looya alina omulimu gwe naye eno ali mu byabufuzi, abalala abalala balunzi abalala bayinginiya, tetwagala kugatta byabufuzi na mulimu gwaffe ate nga tugenda kubeera bano. Kati basanyizaawo obubiina bonna bwe babaddemu ne bakola ekimu ekinene ekibagatta. Problemu gye badde nayo ebadde nti buli omu yeetwala ku lulwe. Kakati mubadde Nobati ng'ayomba ne Bajjo, Bajjo n'ayomba ne Balamu. Kakati bamuba muyomba, waliwo abanyumirwa bamuyomba. Ekirindiriddwa kwe kuwandiisa ekibiina ekya Federation kino kye batandise okulaba nga kitandika okukakkalabya emirimu.